omukulembeze alina kufa ku byakola kubanga tupimira ku ebyo bye tukola so si ku bye twogera so si ku bitwogerwako. N'olwekyo mugende muweereza abantu nga muli bamalirivu okukola ku nsonga zaabwe ezibaluma. Temwerabira nti Kasanda kitundu ky'essaza ly'Essingo, temwerabira nti Ssingo lyerimu ku masaza 18 agakola obwakabaka bwa Buganda. N'olwekyo temwawukananga ne Ssaabasajja Kabaka mu mbeera zonna. Temutanga nsonga za Buganda Ssemasonga 5 kubanga ze ziwumbawumba bye twettanira ng'abantu ba Buganda, okukuuma okutaasa n'okunyweza Namulondo, okugaba n'obuyinza mu nkola eya federo, okukuuma ettaka n'ensalo za Buganda, okukola obutaweera mwe muli ennyingo z'obadde oyogerako ez'ebyobulamu, ez'enjigiriza, obutale, n'okubeera obumu. Obumu ndowooza kijja kubanguyira okusinziira nze nga bwe mbalaba n'engeri nga gye mpulidde. Ensonga ezo temuzisuulanga mu bukulembeze bwammwe kubanga tezikyuka. Bwe munaakola bwe mutyo munaaba mutadde ettofaali ddene nnyo ku kulaakulana kwa Buganda, era munaaba mwetabye bulungi mu lugendo luno lwe tuliko olw'okuzza Buganda ku ntikko. Njagala kuddamu okubeebaza okujja wano. Njagala n'okubeebaza omwoyo gwa Buganda ogutafa bwe muze ne mugula certificate nga tetunaba kufuna federo, tunaatuulaawo tuzinga emikono oba tunaba batetenkanya. Bwe mugula certificate nga bwe mukoze muba mulaze obumalirivu okutambuza emirimu gyaffe egy'obwakabaka nga tetunaana kufuna federo. Obwakabaka ge masanga gaffe, feffe enjovu. Baŋŋamba nti erudda lw'ebukuya eyo mu mirembe egyayita wabangayo nnyo enjovu. Enjovu teyinza kulemererwa masanga gaayo. Guno si mugugu, buvunaanyizibwa bwaffe. Nabanyumiza omusosodooti eyasanga omwana edda, mwe temwaliwo be nabinyumya, naye bano ab'amawulire temujja biteekamu kuba mubiwulidde emirundi mingi. N'amawulire batudde temujja kubiddamu kubanga byogedde emirundi mingi. Dola Dickson oli bw'aseka yamanyi bye ngenda okubanyumiza eby'omusosodooti eyasanga omwana. Omusosodooti babayitanga bapere, abazungu bajja wano abali wano bapere noza tibabalaba ndaba bato n'asanga